Poliisi e Jinja esiibye egobagana ne bannakibiina ki NRM abakedde okwekalakaasa nga bawakanya eky'akakiiko k'ebyokulonda mu NRM okulwawo okulangirira ebyava mu kulonda. Tubalonda bakola tusuna akalulu kalala leero n'okwekalakaasa abataka twajja paka weegembe kyamaani we NRM ye nanga alumeke yeekwese n'akavuya kale abaana okuma omuliro beekalakaasa twonna bwenkanya mu NRM amazima gali gatifu Ronald twamukuba akalulu kulekisaiti awo eno ekirembe bakola kulunukulunu bakwamu batusirira akalulu katya kalala. Bano basibye enguudo zibasuddemu emisanvu n'okukumamu omuliro nga mu kavuyo kano waliwo bakwatiddwa. Abawagizi b'omu ku bavuganya Isa Buyoga be baakedde okwegugunga nga gyebyaggweredde nga basatu ku bo bakwatiddwa. Kyokka ye Ronald Katongole agamba nti y'akalulu yakawangula wadde nga n'ekyokukaddamu takirinaako buzibu. Apparently nze nawangula kubanga masesenge ekyalo kikolwa omuluka gwe tunoonyamu akalulu gukolwa ebyalo bibiri. Ekyalo ekimu kyalonda successfully n'empangulamu. So apparently obuwanguzi obuliwo bwange kyekiruma mwami Isa Buyoga and he also admits nti nze nawangula mu kitundu ekyo. So bwe bibanga ebigenda okutwalibwa bya kirembe automatically nze flag bearer. Gyebuvuddeko poliisi n'abakulira ebyokulonda mu NRM Jinja bayimiriza okulonda kw'ekifo kya kansala wa Masese ku Jinja City Southern Division nga kino kivuganyizibwako Isa Buyoga Lusiba ne Ronald Kakooza Katongole. Poliisi ano mu TV Nepo Isabirie, BBS Gambuuze mu ddiiro lyo.